Naruli nago gera. Nago. Kwaari kwa kati gera. Nze chivanuka. Numete ura. Ngandi mkwano kwa Charisi. Nze muigilize mirimu. Oyo mwana wangi. Ndi musajja. Musubuzi. Ndi mutransporti. Mbera kaboa. Mbera ichengera. Mbera iswama. Okay, matuare kani. Abera yonna. Namuna musange entebe ne gundi nayo nduza uchokudota cho chitegera ati nume tekola chi eubura nume tebula teubura igwa cha bugazi bali mami tuli kubi. Hi everyone. Hi. I'm Rachel Miranda, I'm Sister's friend, Stella's friend. Stella's friend, Stella's sister, everything. I'm so happy for you, Stella. Thank you. Happy birthday. I'm happy to see everyone. Thank and that you. Food was really, really nice. Yeah. Yeah, agambi mbele bade nungi katugwa je kanya simani. Aha, tuli wone. Yes, hi everyone, Stella. Thank you. Do zamanya ko sira happy birthday. Thank you. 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 Thank you.
yetuuka n'omusajja mwetaaga okwetuula. Nze brother wa Stella, nze mukodi muto wa Stella, mwagaliza birungi byerere. Mbanze gwe mulaba ano myaka mito gyalimu, naye anyambye nnyo mu bulamu bwange. Asomesezza, nga banajinga asabiku nnyo, baba waffe we bali kukita, ne baaba oyo mpagi yange y'amaanyi. Traditional dances in all sorts of everything. Nange mwesibukudde era nga Stella mulimuko bingi ate nga abanne omukazi onamusisinkanako jyoba ne jyoba ne kyebulaga finally era olwaleero luno simanyi naye ndowooza kamera nawe genda kutaka kumawulire enkya tusaleke.
kanyotonia tuzina matera. Anyway, run ta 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 me ya se you want hot up. Now you want your body girl vasobola. Mutimu kukubo kukubisa pitina. Kukaba mangi o singa golona. Okulu kuta mumizu waka mzai. Limu vya muruja kalina mtai. Simulula, unumula, nenda kakali. Ndabe kukula basinge bala. Simulula, unumula, nenda kakali.
nali mu Club Delta TV kwe balinyo ebalira eddala bannanga omukyala bamukoledde surprise birthday naye nga bakitaddemu omutwe oba kitaddemu omutwe ye mwami we yagambye nze omukyuzi gwange nze switi wange ku birthday ey'emyaka emeka tetujja jogera kale naye nga muto nnyo sisobola mutamukolera surprise birthday ndi wano naye sibyekyanno ssebo mujebaleko webaliko agala mukyala Magalam 100%. Chevudo muita mchuzi. Mchuzi wangu. Ni nyam mchuzi lichegeza aje. Lichidungwa chana mchiri. Era. Seba manyaga fe. Zamsoke Charles. Kati wa chijakuchi omchalo mukolera birthday no. Ankoledde byenje.